Omusumba oyo Kasena Luwero Paulo Simogere Munyavu lengiro kutakiriza mu katonda gye kyongedde mu ggwanga kividdeko abantu bangi okufiirwa ebyabwe abantu bakendeera n'okugenda masinzizo balina okulaba ku sande abakristu bali mu kukola mirimu gya nsi ate emizito abyogedde mu kusoma misi y'okujja kuza emyaka 40 eri abasiruti abaweereza okuva mu myaka gy'ensanvu ku mukolo guno Simogere yasiya abasiruti bano okukola nga tebibaliri olw'okendera kubukiriza mu bantu ndi mu kukola emirimu tulina okusinza katonda yatuweesa eno ennungi bwetyo etteeka lya butonzi kyekyo ekifaananyi kye mulaze okubeera obugumiikiriza okunywerera ku kyoliko omu ku bajaguza Father Joseph Nkera ategeeza nti baza katono olw'ebyo bye bayiseemu ŋŋambe we twasomera okuyingira mu seminaaliyo twayingira mu budde kabaka we yali awangangusiddwa n'omusomesa Siremasiki omulagi Ndrops Kaggwa avumidde ebikula ebyoka ebisukidde mu bakristo yagambye nti bikontana n'eddiini agambye nti Yesu Kristo yajjawo obukyayi n'aleetawo okwagalana nga nabwe ekitya abakristu balina okwagalana eddiini eno gye tusoma era ogiraba bagiyita katolika tesosola era ekyo kyagala okutujjukiza nti ebirungi bye tufuna tubigabanyizeeko n'abalala abadde maka ga Dr. Betty mukunganya gasangibwa ku kyokasozi mu ggombolola ebunga Masaka mu kuyima misi y'okujjukira n'okusiima omusumba Frederick Ndwandwe yali omusumba wa Arua olw'ebyo yakolera abantu nze Bishop Frederick Ndwandwe yeyampeerera nga nali mu busista ne mbuvaamu then Bishop Frederick Ndwandwe n'ankwata ku mukono n'ampeerera okuva mu senior 5 senior 6 up to PhD ku mukolo guno omuyimbi omulangira Suuna waasizi n'asaba omusumba Kaggwa okumusabira Katonda omusanyu olw'okubutaabutana mu ddiini onsabireko olw'ensonga bw'eti emyaka ng'etaano emabega nabuzaabuzi yo omusumba ajja musigumisiriza akubiriza abafumbo okuuma ebyabwe by'omumaka so si kutuukira ku mikutu emigattabantu nga bafunye obutakanya n'olwekyo abafumbo mwenna mweseemu ekitiibwa mubeere bamizi temusaasaanya bifaananyi byammwe ku mikutu gya social media abyogedde ku kityo kya disiti y'abadventi ng'agatta emikuku ky'abagole 10 mu nkola y'ekikungo akubiriza abafumbo okwagala obufumbo bafunye ng'ekitiibwa ekyamanyi mu bulamu bwabwe kuba si kyangu kyakufuna obufumbo bwa kitiibwa eri abantu bonna n'olwekyo obufumbo bulina okussibwamu ekitiibwa si kintu kyakuzanyisa bano oluvannyuma bakubye ebirayiro kutwala gwe munnange nsuuga James kyokuba na leero bafumbo ddala y'omuzana ddala nakalema amyuka akulira bafumbo asibye bafumbo okunywerera katonda balina okukulembeza katonda mu buli kye bakola ate n'ekirala abafumbo mulina okwagalana.